Okay, nkwaniriza nolunakuruwa lero U-turn gwentu sena ye. Hey, happy birthday to me. Mpola mpola Peter Rock 5-1. Babu akute wansine waguru. Babu abanja Samantha. Echapa. Babu aline nsonga jako nyekeri Samantha. Samantha oluvanyuma lw'okutagala mu bigambo bye. Na mujukizanga mwana muwala batenga. Bwali emabega we nsonga zino. Babu amujukiza nti wano bwe wali ongamba wangamba agi kayate saawa eno ongamba batenga lwaki buli muntu omulinako obuzibu namugamba this time round sisaga ndi serious njagala kyapa kyange byonna byokola bikole ekyapa kyange nkyagala ku meeza owange njagala kubuuza ngera nkuzigirira nti gworowooza luno ta olugenda kuggwerawa ani agenda okuwangula ani anaasinga ani gwe banaakuma nga yawukanye n'ani Samantha tugambe nti aluguddemu oba kino kye bayita okulugwamu oba kye bayita okukusettinga waliwo omuntu akusettinga emiggo n'akusettinga embooko ne baloka bakukabala obutofaali ogenda okuddamu obunderstand nga tokyalina butuuliro wadde wadde tugambe nti Samantha obutuuliro we butudde ali kukyokya oba nedda jukira Samantha we tuwogerera apepeya n'omusajja fenna fenna gwe tumanya omulungi omugezi wamala oluvannyuma lw'okuba nga bamukutte ku butambi ngaayita ayita n'omukulu wamala kino nno kitegeeza Samantha byasiba byandiba okubanga bikutuka wembikkula peji endala ekyapa kifuuse ekyapa taata eri afuuse taata Samantha amakaga banne buli kintu kitabuse byonna biri mu kafirimu akayitibwa U-turn era nga njagala okuzigirira nti kakolebwa bannaffe aba Aromatic Entertainment olunaku lubadde lwaleero njagala okutwala omukisa guno okubakulisaayo mwena abafunye ebifo okuva mu Aromatic Entertainment aletusinga n'omwaka ogujja mu mwezi gujja kuba gwa January gwennyini ennaku z'omwezi zitera kuba zeza 28 ng'ate okurigestalinga kuddamu mukulike eyo mwenna mwenna abeeyiye eyo ku Salama Road yaho tukomyewo wano babu olutabuka lwatabuse Samantha olowooza aluwona njagala kukubuuza gw'olowooza babu ku lutabuka lwatabuse Samantha alina waawonera oba tewali kikuwa eky'okuyiga bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogireeta omusaayi omulungi tabulako kamogo ebyebigambo tebikyakola Samantha bulijjo bamwagala kati ye ssaawa bamupruvinge wabulanga naye bw'atupruvinga nti nno kituufu ensonga zino tazimanyiiko yandiba okubanga ensonga tazimanyiiko naye engeri gye zaakwatibwamu Samantha kimuleka luddawa babu ya mugamba sikyayagala kumanya wabula nkolera ekintu kimu mpa ekyapa kyange Samantha gamuwedde ladies and gentlemen Samantha yetaga sara zammwe bigenda kugwera wa subscribing like nga commenting nga tusinkane weraba.